Bana Uganda banange mu namba la musiza nilo akwatu mukasera kazibu nyo aka COVID naye nga unabawandikira kitabu Success and Failure Based on Reason and Reality kyekisera tufumiitirize tulabe engeri gye tuva mu nsonga eno ate buli alina kyasobodde akwatire kuba ni okulaba ntubudde tya mu mbeera eno kyenva navaayo nesalawo nti bannaffe abakasiita n'ebitongole ebya boda n'aba taxi bajja ne batugamba wammanga nti beetaaga obuzindaalo ne reflectors ogenda nga ba enforcing implementation of the OSOPs kwe kuvaayo ni ngati kamba kwatireko ebintu bino mbawo wammanga ate tulabe nga tunywesa ensonga zino naddala guidelines omukulembeze w'eggwanga his excellencies yatuwa okulaba nga zigenda maaso naye okujjako okwongerezaako ku ekyo nze ng'omuntu ngamba nti obulwadde buno tebulina gye bulaga tuyina okulaba engeri gye tulivinga nabwo ekyenjawulo ekiriwo nti lockdown eyasooka twali tetubumanyi nga tewali na ddagala lyabwo nekyamukisa bulungi nti basatisi bavuddeyo kati ne batugamba nti obulwadde buno bulina ne vaccine n'abamukuffe bamaze tukola ki otuvaccinatinga mbadde nkubira ba investor ne basuuzi bannange bonna omulanga nti ke kaseera tuveeyo tuyimire ne bannayuganda bannaffe era nze nga nteesa n'obuwumbi fuba nga nsaba nti twali ekuŋŋaanyiza nga biinvesita ne tugula vaccine at least miliyoni aga abiri bannayuganda ne basobola okugemebwa nabadde mbuuza kwa ambasantis ne batugamba ti vaccine eno egula ekitono nnyo dola 10 kati vaccine miliyoni abiri kitegeeza zigula obukadde bibiri owaaki obwa dola nze nsuubira nga twekutte abamu kuffe katonda baasaasidde naddala nga ne ssente ze tulina tuzijja bannayuganda kuba gwe musingi gwe tuyimirirako okutufuula ekyo kye tuli twalivuddeyo nga ba investor ne tuteekamu ssente zino ndi gavumenti ekola byekola gavumenti erina okuzimba amalwaliro erina okuddukanya gavumenti kugamba eggwanga lisigale nga likola ki nga litambula erina okuzimba amasomero erina okukola enguudo kati siraba nsonga lwaki ffe ba investor ba private investors under the private sector initiative tetuvaayo nitukwatirako bannayuganda netulaba ti vaccine zino zizigula nze nga mweta president wanga Kiggundu Hamis ndi ready okugula vaccine at least za bukadde 5 mu 3 nga nabazeemu nga mbanguze vaccine omutwalo gumu n'ekitundu nga vaccine 15 njaziwa abakozi bange n'abapangisa bange bonna abanyimirizaawo kuba mu mbomu enjigya akasente okulaba nti bagemebwa ate vaccine omutwalo gumu nguwe eri bannayuganda okulaba nga tugema abantu abalala so nabaze nga singa bannayuganda bavaayo 12 bokka ne tuimplimentinga ekintu kino obulwadde buno tusobola obugonza ate ne tuddayo ne tukola emirimu gyaffe naye nga nkubira omulanga si bagagga bokka kampani ez'amaanyi nga ZMTN Airtel Nile Breweries tuveeyo tukwatireko bannayuganda bannaffe kuba batufudde kye tuli banka nga zi Stanbic Standard Chartered zimaze wano kyenkana emyaka 10 ke kaseera tuveeyo tukwatireko bannayuganda bannaffe tulabe nti ensonga nti tugijja mu ki kubanze nkimanyi obusobozi tubuyina ne ssente tezigasa bafu fenna tuyina baganda baffe abalwadde tuyina bannanyinaffe abagaga tuyina bazadde baffe abalwadde lwaki tetuvaayo ne tukwataganyizaamu ne gavumenti tetulaba nti vaccine zino tukola ki tuzigula n'olwensonga eno twala obukisa okubira omulanga abagagga bonna ne kampani ezirudde nga zikolera mu ggwanga Uganda tetukwataganyize wamu tugule vaccine weno tulabe nti tugema bannayuganda bonna okutwaliza ewamu.